Nejebuli eno ba minister wa Kabaka abawummuzibwa ku ntandikwa y'omwezi guno bakyagendera ddala maaso n'okuwaayo yafeesi eri abo ababaddira mu bigere. Olwaleero minister w'ebyemizannyo abavubuka n'okwewummuza Oweekitiibwa Henry Ssekabembe Kiberu akwasizza eyamuddira mu bigere yafeesi mu butongole Ssaalongo Robert Sseranga ng'omukolo guno gubadde ku mbuga enkulu e Bulange Mmengo. Omukolo gw'okwasa minisita ono mu butongole yafeesi gwetabiddwako minisita w'ebyamawulire omwogezi w'Obwakabaka era omukunzi w'abantu ba Kabaka Oweekitiibwa Israel Kitooke, abakulembeze b'abavubuka mu Buganda wamu n'ab'ebyemizannyo. Mu kuwaayo yafeesi, Oweekitiibwa Henry Ssekabembe ategeezezza Oweekitiibwa Robert Sseranga nga mu minisitule eno gy'abadde amazeemu emyaka 10 nti yagisangamu okusoomoozebwa okw'amaanyi nga wabula yakola ekisobo okulabanga okusomozebwa kuno akumalawo. We have witnessed 10 full years of great impact. We have seen a shift in paradigms. We have seen a shift in structures. We have seen this ministry growing from zero shillings to multi-billion shillings. We have seen the development of signature products. Mukumwanjulira lipota ya ministry eno eyabavubuka wamu n'emizannyo, Oweekitiibwa Ssekabembe agamba nti enteekateeka nnyingi zizze zibangibwawo mu Buganda omuli n'okuyingiza ensimbi mu ggwanika lya Buganda, omuli n'okubangawo amabaga ag'enjawulo, omuli n'ago ag'abavubuka, era bw'atyo n'asaba minisita omujja okulaba nga assa mu nkola amabago gano. The Masaza tournament, like the Kabaka's birthday run, we have seen a lot of documents which are exceedingly instrumental in the development of younger people of this country being developed. Oweekitiibwa Ssekabembe wano weyebaliza omutanda amutaddemu obwesigwa n'aweereza Obuganda okutuusa lw'awummudde, bw'atyo era n'ayozaayoza Oweekitiibwa Sseranga amudidde mu bigere olw'ekkula lyatuuseeko. Mukama wange Ssaabasajja Kabaka neyanziza okunteekamu obwesige okundera ne byonna bye nsobodde okukola mu gavumenti yo. Nzikiriza muganda wange minisita okusooka nkuyozeeyoze ennyo nnyini ddala mu buvunaanyizibwa bozeemu, yogaayoga kulika buvunaanyizibwa bugazi mu buyingira ne famire yo ne kukakasa obadde mutabazi wa Kabaka ojja kugusa entabaalo zonna. Ye minisita wa Ssaabasajja Kabaka owabavubuka emizannyo wamu n'ebitone Oweekitiibwa Robert Sseranga Ssaalongo wano weyebaliza omutanda eyamutaddemu obwesigwa okulaba ng'amufuula minisita amukulemberereko abavubuka emizannyo wamu n'ebitone. Mukama wange Ssaabasajja, ngenda kuweereza n'amaanyi gange gonna na buli kye nnina, ngenda kuweereza nga Mukama ye mubeezi wange. Ssaabasajja Kabaka. Oweekitiibwa Sseranga wanakuutidde abavubuka okulaba nga bafuna obukugu obunabayamba mu nzirukanya y'emirimu wamu n'okulaba nga baganyulwamu. Kati buli lw'ofuna omukisa okukola ekintu kyonna omuvubuka, kikole n'amaanyi, ogagobereze obwesimbu. Ki ky'ogenda okukola omuvubuka? Kitegeeza buli muvubuka ali wano, buli muvubuka ali mu Buganda, olina okufuna obukugu bw'oyiikiriza obunafuye bukufuule naggwano. Oweekitiibwa Sseranga ategeezezza ng'essira bw'agenda okuliteeka mu kuyamba abavubuka mu Buganda okubaako emirimu gye bakola okusobola okukyusa obulamu bwabwe. Buli muvubuka wa Buganda awulire, buli muvubuka wa Buganda akole. Abavubuka abatali mu ssomero, abeegattira mu Subiyo, Zambogo, tugenda kugenda wonna wonna mu Buganda Oweekitiibwa nga bw'otandise, tukole naawe emirimu. Naye njagala okukitegeera nti buli ky'omanyi bw'okigabana n'omulala gw'agabanyeeko naye oyongera kwogiwala. Oluvannyuma Oweekitiibwa Sseranga akwasiddwa yafeesi mu butongole wakati mu ssanyu. Karo Nakibuule yabadde akuladdeyo Delta TV amasukkulumu.